Seeka, ekibuuzo kyendikubuuzaako ekindi, ekisooka ku bibiri, abooluganda okuwasa abooluganda mu Busiraamu tekiikirizibwa, but wali webakoba tuwulira ndi nga bakoba nti waliwo ekiikirizibwa. Kiikirizibwa kityawo okuba ati andi kiikirizibwa baluganda kyabo biological, oba kiri kityawo ekitayikirizibwawo? Then ensonga eyindi, seeka, ku kuwasa, okuwasa omukyala bebe tuwasa ekika nga ekika biri ekika kyenda agemagana ekika kya maama nzaala nze nga kigemagana neba ni maama azaala baaba w'omukazi. Ebintu ebyo waneene waife mu Busoga ti mu buwanga bakwati biikirizibwa, kyokka mu diini eko beekirizibwa. Kati owaza n'okikola bakoba ati iwe oleese oludiini, oleese bakoba ati oli mutabuliiki. Seka, obusiraamu bukoba butya ku nsonga eyo? Ndako osome Suratu Nisa, leta Qurani eyo oba sura aya ya kumeka. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhwatukum min ar-rida'a wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Aya eyo bwetambula, Suratu Nisa. Ndakusaba obe nti ojja osoma abantu awo oyenda kutegeerawo bulungi nga Allah subhanahu wa ta'ala ali kutuga betutateekeirwa kugasa. Kaakati ekibuzo ekisooka, wa an tajma'u baina al ukhtayn, ogaita w'abakazi babiri bombi baluganda, kiri haramu, toikirizibwa. Niweikirizibwa singa owundi aba afiire, ng'owundi akoze ki, afiire, wekirizibwa okugasa muganda we, ate bimahrin jadid, nga yena ojamuwa mahari ge, togira kugalagoole. Tibaba mu bufumbo baluganda babiri, tibaba mu bufumbo. Oba owundi anobye agaya sikyaddeeyo omusajja oyo simanyi biki, wajja wegayira muzeeyi, nze mbaye nkagenda famire eyo, omuzeeyi amaka go nkagenda ati kakati oli nga bwagenze, ono muwa mahare otwalemu ono. Aye kabiri waliwo obuzibu, bajja kukubagana, bajja kulogagana. Omulungi okutwala ng'oli amaze kufa, watwala muganda we. Ekyo kyaliwo ku mulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku Uthman bun Affan yakasa abawala ba nabbi bameka? Babiri. Aye owundi yamala kufa, kale nabbi yamwongera owundi bimahrin jadid, namahare gandi gajja okuwa ono gwali kutwala owundi. Kati kire simanyi mukazi, simanyi yeddira muziro ne taata, simanyi biki. Aa, bw'aba nga nomuwunaani munaziramu oyo jja omugasi. Teeka eryo Allah subhana wataala yatuwa Suratu Nisa, hurrimat alaikum ummahatukum, bamama baimwe, wa banatukum, abaana baimwe ab'obughala, ogasa omwana ow'obughala, wa akhwatukum, banna baimwe, mpaka aya okwika wansi eyo bw'aba aziramu oyo gyogasi. Suratu Nisa aya ya 22. Suratu Nisa aya ya 2 nesuula eyokuna, eh? Ine suura eyokuna esooka Fatiha, eyokubiri Bakara, eyokusatu Ali Imran, eyokuna Suratu Nisa aya eya 22. Abasobola okuba nti mubikulawo ngaera mulina Qurani ezi translated either in English or Luganda, genda obikulewo awo osome. Abantu Allah subhanahu wataala bakukkiriza, batakukkiriza kuwasa ngaali haramu, tomuwasa. Mujja okusanga n'oyo wa an tajma'u baina al ukhtaini illa ma qad salaf. Ekyaliwo ng'obusiraamu tebunakola ki, tebunaba, nga nabbi tannatumwa, ng'osobola okuwasa abooluganda oba basatu bali awo. Aye obusiraamu bamala okwida, ah, kyokka ojja okwewuunya kaganda ka mukazi okajja okwida nga yarabbi wallahi kabitirivu, nga kabitirivu, kuba oti aa be toikirizibwa kakabe kabitirivu nga nakasinga mu nsi muno. Ekibuuzo ekisembayo. Assalamu.